Lambla ne South African Airways bo Adiventi bakubiriziddwa okuba ekyokulabirako abakkiriza n'okwagala Katonda nga bezza obujja. Bino bibagambiddwa omusumba Dr. Yafes Kimbugwe wa Lugemba akulira abasumba ba Adiventi mu Central Uganda Conference wabaddagala olusisira olumaze ennaku 9 e Mukono. Abadiventi okuva e Nakyesunga, Banda, Seeta, Nazigo, kyetume n'awalala bakunganidde ku Hilton High School e Mukono okwetaba mu kusaba okw'okufundikira olusisira lw'Abadiventi olw'omwaka guno. Batandise n'okusabira bakulembeze abalondeddwa okukulembera bannaabwe omwaka 2016-2018 ng'omukolo gukoleddwa omusumba Yafes Kimbugwe wa Lugembe ng'ayambibwako Bukenya Muyomba n'abalala era ne bakubirizibwa okukola bye basuubirwamu. Nga bwe tugamba abalala nga tubabuulira enjiri gimukole bwe muti oba ekigambo kya Mukama kigamba kino oba kiri nga naffe obulamu bwaffe bulabika nti ddala bwaki Kristaayo. Olusisira luno lumaze ennaku 9 nga basomesa Adiventi ku bufumbo obulungi, okuwulira enjiri n'okuzibwa obujja ng'omusumba Dr. Kimbugwe wa Lugembe bw'annyonnyola. Obufumbo bwabwe nga butambula bulungi kubanga ekkanisa etandikira mu maka. Oluvannyuma babatiziddwa baweereddwa satifikeeti era ng'omubulizi w'enjiri Bukenya Muyomba annyonnyodde ku lusisira luno. Muddala era abamu baaleeta ne bannaabwe mikwano gyabwe abatabadde ba Adiventi betuyize nabo. Ate munadini Father George William Kajubi ow'omukiiko ky'ekalungu asinzidde mu misa abaana n'abazzukulu okwebaliza Katonda olw'okuwangaza bakadde baabwe n'alombojja engeri obusungu gye bwamutuusa musabo n'ajjako omusamize ssente omukristo ze yali ewoze mu kibiina kya Kleziya n'azitwalayo mbu aziwandiika edduso zizaala amagoba. Annyonnyodde engeri gye yatuukayo era omusamize n'azimuddisa nga tamuteganyisa. Olyose n'ojja ssente ezogambye zaabu nzijjukira bulungi nnyo naye bwe naziteeka mu bikalinzaagaana okuzingulukuka. Mise nebadde mu maka g'abakadde Kazimiri Mukasa Kafeero ne mukyala we Gertrude Namutebi e Nabutongwa ng'omugenyi omukulu abadde ow'essiga Ssemugala Mike Musinga. Abaana bannyonnyodde kwe basinzidde okujaguliza bakadde baabwe n'okusingira ddala kitaabwe Katonda gw'awangaza emyaka 10. Twebaza Katonda kubanga tuli enju 3 naye tusobodde okwatagana enju zonna. Kazimiri Mukasa yeebazisa abaana n'abazzukulu olw'akabaga ke bamutegekedde n'ebirabo bye bamutonedde. Senfuma Josephine Innocent ne Senabuli abagalaina be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.